Full figure asomozeza aba people power. Alese akakodyo buli omuka abadde tamanyi. Akakodyo kano full figure n'aba NRM bebaka soseeko. Full figure addidde bando za sente ezamuweereddwa okuva mu ofiisi ya President Yoweri Kaguta Museveni n'atandika okuziwandiikako buli noti ng'agenda agiwandiikako. Lozo ziraba bulungi mulimu obwetaano obw'ebiri obw'omutwalo lozo omulaba naye akutte peeni agenda akuutiza ku buli nooti ng'ateekako vote for President Yoweri Kaguta Museveni. Kana akakodyo kagenda kunyigiriza nnyo abantu ba people power kubanga babadde tebakamanyi. Kati NRM yereese akakodyo kano era nga kakusaasaana eggwanga lyonna. Jukira nti sente zitambula. Sente kye kintu ky'osobola okusanga leero mu Kampala, enkya n'okisanga Embalala, enkya n'okisanga Ibanda, olulala n'okisanga Emubende, n'ewantu ewalala yonna yonna yonna. Sente mutambuze zitambula. Jukira nti buli kiseera abantu bali mu exchange. Sente bazikolanga zaku exchange nga bwe exchange nzi n'okugabako. Kati full figure kana akakodyo kakoze kagenda kunyigiriza nnyo aba people power kubanga zino sente gye zinaakomanga okubeera nga zitambula abantu nga balako abako ekigambo vote for President Yoweri Kaguta Museveni. Ate jukira nti sente teziga nika oline bwalabake ekigambo ekyo nga wa people power still sente ajja kubanga akola ki azikwata. Full figure yewanye nnyo kubanga yasoso okuleeta akakodyo kano akokuwandiika ku sente era obululu kati abasajja batuuyana. Abantu bali mu kutuuyanira ba presidenti baabwe kati full figure naye ali muntu uyo ali mu kunoonya bukodyo bwanjawulo okulaba nga Museveni ayitamu mu 2021. Kati tetumanyi oba aba people power bo bagenda kuleeta kakodyo ki nga full figure aleesaako naye nga byonna byonna mugenda kubanga mubisanga wano ku Uganda News Updates. Full figure ekirala kye yakoze olunaku olwaleero kwe kujjayo ekifaananyi ekyabadde South Africa nti aba South Africa tebaatendinze conference ya Bobi Wine kyokka ate aba Museveni bajja nga musanvu. Jukira nti Museveni yabaddeyo nga musanvu ne Bobi Wine yabaddeyo nga munaana. Kati ye full figure yagambye n'okugamba nti nno ensonga lwaki abantu tebaakoze zi live broadcasts. Jukira nti aba people power batera okukola live broadcasts ez'enjawulo nga bayinayo function mu nsi ez'enjawulo nga South Africa, America yonna yonna yonna. Kati ensonga lwaki tebaakoze live broadcast lwa nsonga abantu teba attendinze function gye baataddewo e South Africa nti olukungaana terwazzeemu bantu bangi. Ye full figure yendowooza ye nze sirina saidi, nze nabagamba sirina saidi nti oba mpagira ono oba mpagira ono naye nze eggulire erijze lyenkuba. Okyali ku Uganda News Updates, ky'oba olina okunkolanyinga akagambo subscribe, okomentinge, olikinge, ato sharinge. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Nsigadde nzirojja mu loboozi.